Mwamisari Kaburi yamu. Yes, sir. Ekiro kyonna abantu abagoberera ebintu bya music. Twabadde ku TV batulinda nomination list ya Mama Awards. Asobola ekyo wabaddeko. Zakusanzeewo. Nabadde nnyina okulaba naye sikye nabaddeko kyokka. Sisobola kuba nti nemba ku byenkola byonna. Research yenna nnyina okukola naye kati olunaku lwonna ndiwaddeyo ku mama nedda. Naye kyabadde kitundu ku bye nabadde ndiko. List ya fumie ya nomination ya banya yuga. List yo jigatanga ko ku batu inaye ya one baby band on list. ya mama. Kuri ku ya mama. Ya mama, MTV Africa Music Award. Ye ya fulumie. Bo ya fulumie. It's okay rad dala. Walu bya nabade nsubira labye nalabye. Bana yuga nabaye zokuba bagala kulaba byabwe. Of course obamu njogere ku nomination zabwe. Ne generally botambula Africa yonna ebimu bye nabadde nsuubira byebyo wano mu East Africa byonna bye bakoze okujjako ekyantabuddemu kwe kugamba nti ono ye artist of the year ono ye male artist of the year bwebazanya akabadi ka Harmonize ne Diamond yawo byabufuzi bibeera mu awards zonna mu Uganda batufudde ba disabled people with disabilities ne batukolera ye category ngati tobakolera category kulusaniyo lwele baga banonize bakiteeka ate baga bwana mwe mulire wali obwana bonna kulumbenga baga bemere bamanyo buga mwa bana mwe ne manju ne batuzze manju chatulaze enti awadi ziri balabyenga zitugeze ko obuli awo ne batukolera category eyo era jibagala okwebuza buza nti esokedde ku fi lwaki esokera ku fi away from that katugende ku category yenyini awantu eso otangaze director awantu awo category bwe host ngana walala wonna Abuja yategeka, Lagos yategeka, Johannesburg bategeka nibatuka ku Uganda ne bagamba mwetaaga kategori ya chances ziri nti abantu bonna bataddemu kategori ya fe bwade balaba nti tebajaye wabo ziri endala ze ndowooza bandi tulese ne tugenda muziri kubanga awards zino baziyita MTV Africa Music Awards tewetaagana kuteekawo kategori y'abannayuganda kasi totandika okuteekawo kategori y'abannayuganda weetaaga okugamba okwawaddinga bannayuganda in their category ng'omanyi nnyo industry yaabwe bagenza okuteekawo kategori era ne bamesingiramu nze ndowooza nti bandi tulese eri nga bwe tulaba nti Shiba yabadde mu female ne tulaba nti John Black mu breakthrough naffe tumanye nti tusajja kudde naye bw'otandika okututeerawo ffe we tuzannyira nga abali disabled neeraliikiriramu oba gyagenda okugamba nti Ugandan act, best act. Nga gwe kyoyita best act okirabira eri wo e Nigeria ngate ffe eno si kye tulaba. So kyenjogera ku kategori eyo naye bw'ogenda ku bandi be bataddemu kategori eyo nyininyini beba usual suspects definitely. Wandirowooza ku Daddy Andre. Wandirowoozezza ku bantu nga Vinka. Wandirowoozezza ku Shiba. Obadde obasuubira. Omuntu omulala abadde atera akubaganya abantu emitwe abadde Bebe Cool naye tujina okujjukira nti Bebe Cool abadde ne waaka guno omwaka gwokka gwe gusanze gwe gulesa okusoma akatono nga ya list ya nomination za Mama Awards yafumye onaku lweggulo ffenna amaaso gabadde ku lutimbe nga tulinze ffenna kigambo kikya abasinga bali mu art aha bali mu art kubaba ogamba Uganda n'otwaliramu ne President Museveni gwe yabadde ng'ali mu bululu bwe ne ogambiramu ne Bobi Wine oba tokibaze bulungi naye baba bade mu creative arts abali mu creative arts definitely twabadde tulina okutunulayo tulabe kye kigenda mu maaso bwe tugenza okutunulayo usual suspects mu African creative and performing arts mu music in particular bebo Master KG waliwo ebintu bibadde obvious ng'omuntu ne bw'omujja mukyale we n'omugamba artist of the year category aina abantu badde balunyina okulowooza kera obwedda ngamba nti kanda be simi bebataamuwe okiraba waliwo wano omwana wansi Zuchu waliwo abantu bobadde omanyi mu Africa wano ngaolabanga basana in Uganda John Black is a spot on Shiba Karungi is okay wenyina issues ye kategori eno bwebatutadde people with disabilities is kind of that nature eya Ugandan category eyo bwebatutadde ffenna tebaddeyo eno olwowe awards zino awards zino njagala nnyo okwogera ku Uganda in particular bw'eba ebaddewo ng'ogireese nti Uganda tubawadde kategori yamu olina okumanya nti kirimu ebintu bibiri ojja kwagala kwawaddinga Uganda olonde ba best abatakolera bannayuganda so bw'okireka eri ku mama tuba tulowooza nti ojajinza okusinziira ku Africa yonna era bwe bakoze kategori eyo lwakuba nti tebakubye nnyo bbali amazima gali nti kategori eyo
Sheebah Karungi, Johnny Black, Daddy Andre, Spice Diana, Vinka, Olabanti, Obuliao. Kenzo takoze. Ngati tunatuka ku Kenzo, njagala atenso kenzo. Anji otunye agunji eyo. Yes. Wogambe. Le Vixen babaddewo nabo. Award is really tricky. Olumu yekanga ngo sobolo kwa awardinga industry yonna. Katusoke kucha Kenzo. Eddie Kenzo yomu kubayimbi awadde bakola obulungi. Mabega wali. Guno mwaka bwe gugenze no lockdown, walubi otoni yengenza muntu. Naye ku bantu abali best in Uganda ngo balira period yeyo. Kenzo bade tosa mujja mu best oba mu big artists. Mu acts ziri best for Uganda mu category yeyo. Na ye awards nchigamba nya abantu lubembera ku camera. Awards tezibeera wo teba charity. Tewali ategeka music awards mbwa zegwa kusime ngabo yakuyita dyoyimbe. Ebera business. Era banabera wano MTV kastaba nabera wano nibatakola business nibatafuna return in terms of brand yabo kweyongera ko monetary returns tebajja kuddamu kutwesiga. So nebo tunulira Grammy Awards, nebo tunulira Black Entertainment Awards, nebo tunulira American Music Awards, chovola anti buli awards zogenda mu babe ku bebikonde ba artist. So Kenzo, in my opinion, terms and conditions zinzo kuba za mu jemu. Waino kubanga waliwo terms and conditions. At terms and conditions zibera kubuli awards zona. In my opinion, Eddie Kenzo nabadde sisobola mweso nywa muteeka under that category at least. Kubanga period jibabala MTV Kenzo abadde asobola kutuukawo. Bebe Cool waliwo bade bagamba nti Bebe Cool yakola ki? Bebe Cool abadde ayina omulimu ogumuteesa mu best acts of Uganda. Ennyimba ezo zibaddewo Bebe Cool emabega kuba kubanga yagenda n'okumalako omwaka nga alina waya waya. Bebe Cool yalina ennyimba ebiyimba ebyali ebingi nnyo. So in my opinion, saagala nnyo bannayuganda bagambe nti lwaki Bebe Cool abeera waawo. Another person, Winnie Nwaji. You're missing. Winnie Nwaji abadde alina okubaawo. Kasita ogamba nti best act of Uganda creators, music artists, performing artists, recording artists, Winnie Nwaji lwo otamuteekamu, ani yakuteesezaawo kategori eyo? Breakthrough Azawi. Breakthrough Azawi for Uganda. Ochitegedde nti for Uganda naye ku Africa Azawi mbadde simuteekayo. Mbadde simuteekayo. So kati Azawi aba alina kulinda awards endala za Uganda ezisobola omuwa e category oba nomination eya breakthrough. So awards zino tulina okukkiriza ekintu kimu nti tezigenda tezijja kusanyusa buli muntu kubanga ebeera business. Mubeera mu terms and conditions ojja kusanga ng'olunaku lwaleero Eddie Kenzo tabadde nominated. Ujia kusanga other African Music Awards zimu nominating. Ujia kusanga bali nominated imu nonga tebali nominated ya walala. So my opinion is, it is so unfortunate that Kenzo is not nominated anywhere. And okwe yungira yu nata wana nominated imu kategori ya vana Uganda ya rakunga amanti zi bichu uka tuwe ya gare semi ekozo izu nizibadewo. Nga bana Uganda, in my opinion, nga gubila industry. Jukila industry, bobo ogeno kunominati ngo mundu. Bani ya babade kuchats. Zino countdown, zola ba, galaxy, bani, donazi bakula. Katinza agobila chats za Africa, and Uganda in particular. Kenzo wataba hune Winnie Nwaji. Uweba inzo kubanga, bande semu katono nyona. Ibe bata dekabala. That is fine. Yeah. Okay, ogobila MTV. Okuwachinga. Yes, sir. Very much. Because the team already went to Uganda. MTV's rose and the hostel about Taina and Chia to Gatakira Taina and Chia, Posekuba Taina and Yimbaza Fezekuba. Actually, in a trade away, Zanya Gundia Kalanga Kazanya. Take Karaganga Ponti Zia Awards Zidimu Uganda. Are you serious? I'm telling you, Okfuna of Funi logo, Omuntu in a Jasol of Funa, Gundia Yamwena, and Flagam, Nanyi Jinga Sam, in the interview for Awards Zizum Zidimu Sendala. Is the word Suzabia Konga Zidi Logos? Tuzidabye konga ziri ya Abuja. Bwetuba tuwaba wadde sente batuba rudde. Brandi yabwe bajirese bulesi wano banamu kwa Classic Avengers bazebwe wu kujjawo kye bajjawo bagende. Nze in my opinion is tebatukoledde enough their station. Genda otunulira ki TV yabo kuva kumacha. Bakuba being kati ekizibu kya analysis. Ndinze bwe najja wano nenzira ku screen namba ne nimba abantu ne baga okay, MTV yetu yambie ekubye nyimba zaffe. Mba siri mwenkanya. Nomala okulanga n'ogamba trail gundi nayitawo ne gavanange mwetegekere Music Awards zigera kubera mu gwange lya Uganda. Nakuba David nyimba ezi satu
nakuba Wizkid nyimba satu muna Uganda katalabi kozimu kaifana nyita mwe nkuba biba biwedde ngenzi tugende selector palason abadde ne good year okusenzera ku music gwa yimbe oba gwa filmiza olowoza abadde tasanira kubera kwa hiyo list ekizibu kya awards kyekino nti oluusi bw'oyagala okwawaadinga buli muntu weekanga kategore ejudemu abantu 43 MTV balina bye bagoberera bingi nnyo kati eno mu Uganda ojja kwekanga nti Palaso bagenda kutandika okulaba amaanyi ge nga n'awards ziwedde abeeri abanominati nze kategore eno kati ate ffe abali mu Uganda tumulaba musajja akikuba alina ne hit weeri malamu ate nga era oluusi tosobola kusinziira nnyo ku luyimba luli latest lulimu ku hitinga omuntu omuweeki nod oba nomination. My opinion is kasita abanominati nze bali awards ezigenda okutegekebwa mu ggwanga lya Uganda ziri organizing Palaso naye nga Palaso ino okukkiriza nti omu ku baartist bagayalirira mu Uganda ali hardworking abeera n'ennyimba ze akoze in my opinion is olw'okuba abantu badde kategore yaffe eya people with disabilities ne Palaso wange bani mutaddemu ne wini muwaji wange kubanze nga munnayuganda mbamanyi bakola ki bekola neyegazibwakokko oba si kyekyo bandibadde ne kategore teriwo kubanga oluusi bw'ojja n'oteekamu abalala n'oda bateeka mu kisumbwa naye Palaso nze manyi asobola okulinda another B2C B2C for best group ndoza tubalinda another time bakoze bali hard working naye terms and conditions bali tezibasobozesa kubeera mu kategori ya group MTV selekta totia kimanyi ni musajja wa mazima abaana bana singa esaawe list yafuni yakyala mu Uganda nga bakozesa penso olankosimu okuseeka amanyi magi balinza okuzakozesako amanyi amaawe amanyi ago nage banominatinze njagala kubeera wa mazima endonga eno ngigoberedde nnyo Uganda twetaaga bwetaazi kwongera kubeera hard work tusobole okusobola okugenda ku katale k'ensi yonna oyala kujjako Daddy Andre oyala gamba Shiba aveeko oyala kujjako Spice Diana oyala gamba Jordan Black aveeko. My opinion is oyala kujjako Vinka zindowooza abantu abo bataddeko in my opinion omanyi olengera ojja ogenderera nzenzera nnyo okubeera mu ofiisi yange ne laptops bbiri ne computer ya desktop n'essimu zange zonna nga ziri ku channels ezo nimbeera ku Netflix ndabe bishe ogenda okugoberera nga bannayuganda batono nnyo abasaana ogenda mu Africa abavuganye seetaaga na kutya njagala kukubuulira gwe kennyini nnyini munnamawulire oba singa n'abanzize ku ssabula nze njagala munnamawulire angambye nti bajjewo Daddy Andre bateekewo Madi Dogo bajjewo Shiba baliteekewo Ruraga Majambere biba babaddeku abasaana ku nsi platform eri omuntu omulala gwe ndowooza nti bwe tunagenda tweyongera mumaaso bwe tulina okuwa amatu oba amaaso Nina Rose ajja kujja atuukeyo naye kati sola kukwata kukwasi artist mugambe kuba bwe tubeera mu screen zizino omuntu aba agamba selekta lwaki tasanguddeeko kuba muntu kyabayagala okulaba abantu bonna kale tujja kuteekayo music awards bwe abantu bonna tubawe nominations